mwongera kati nakolaki kati abaana bange bomulenzi abaye mujje lwaki bajja lwaki bajja taata mujje ata ajagamba teyamulaba ajapima malapo mujje yali abulidde mu bintu sobo mukojangu sebo mukoduka ebintu mukidala ebyava nyoko ati wafuse ati oli muwanguzi muko linda kawo mukoduka emisinde kale ompitire abaana bange abali eyo bajje balongose